program zula amazima wano kuchana ya fea zula amazima rale runa kuluwa mkaga so njagade just imbade mbine mbejangao na ye oksinzi ila ntino wantubanji mwuri mkumbuza kinti vayula aliatia vayula aliatia vayula alata so wado na kuluwa mkaga njagade mpitila kwa wano just katono nyo mbatele yoko kakilipu ka vayula mumanyenga wali by the way vayula embera jivali wa mteka kwa yali nzimu nyo tumusabile fena because keza wako kumujanjaba chinzo obutabera tainzo ainzo obutawonera omangu nnyo na yenga tuli mugeza wako jukira ntino era na fetwali twagala tumutwala bimviri nga zimujide ko nga twagala tumusala ko enviri enviri ezo nga tulaba na ye okusinzira kuba kama banga abamujanjaba ne bagamba ntino amukusomo bi obo lwe chinto echaliwo mama wa Chloe ne Chloe Chloe yachimanya bulungi nyo. I want to put this clear. Chloe ensonga lwaki Samsonwa yachimanya bulungi nyo okuvalwe bali kucheyo tino yali agenda kuloga Viola era namusaba enviri nazimujjako najja nazo e Uganda so ne bagenda ne mama we ne bamulogera simanyo bambu kumalalo amalalo gomulalu bla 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 naye agweddalo ebyo omusawo yabitugamba so nebatuwa advice nti kasatu musala ke enviri ezo zibamulogeramu naye ajja kufa ensonga lwaki enviri tusazeewo ne tugamba katuzireke paka lwali wona because wetuzimusalirako omusawo yatugamba wajjo kufira so kamala geko engeri Viola jalimu then oluvanyuma manyaba katsawa zino abawarabu babayita molusi mbera wano nempulira abashewa yakatandika nga abawarabu batandika sibanyi sara tahala tahala sara tahala tahala kagati sagala babayite mugenda abawarabu bana atrobaita so katugenda tulabeko just Viola katono nyo oluvanyuma tugende mu show oyolwa leo bado maruka kande so eno update mbade just njagala jikolaga because mbade mumbuza nyo Viola yensonga lwaki kano nkabasulideyo nkagaseko ku program yolwa leo mbalage ko Viola wadde nange mbade mu weekend gano Saturday leo Saturday sewo mbade ndo nsaja wa mani wendi mkwungenda kuomiru waka pila so kambalage kwa Viola deno uluvanyi matugende msho yolo aliro tuwa kuprogram zula amazima ndo maruka kande mtasa kwa deki achari wonyo tuchikuwa nsaganya deno uluvanyi matugende mprogram yolo aliro program zula amazima wano kuzula amazima express wetu tiyoko tutamudolu walero na yenga sinabagena mu program yolu walero nsiye program yolu walero na yu wabula angaba nagamba antino tuino kuchekinga mwana mwala Viola because Viola ya ino kulwanira ebintu bye wabata lwanira ebintu bye tetusobola kumanya mazima ya ino kudengulu alwanira ebintu bye because that was her sweat that was her right febi nume tuogera Chloe yega na bichi bichi so omuntu asobola mulu miriza na alwanira ebintu bye ye Viola but abamu mulu mwambuza Viola ambera chibi na ye from that time nchukila nagama no she'll be okay she'll be treated era ne muzi ne kusubi zanti no Viola she'll be fine so nolu alero ne uvya konga sinama gena mprogramu nolu alero ne zije mkono tulabe muko you know jamu we mkono vana jamu we mkono sima nina kumanya otherwise katusubira abakulembeze be muliroonda mu maase ya kalowe kaliba katuse bajja kusalira ku jamu we mkono amagezi otherwise na chano siya bya ufuzi ngabwe nkugambye njagala just funa mu update ndabe mwana muwala Viola ngabwe ali bichanga twava wano because mbade mumbuza na mu baba updatinga mbade mumbuza mwana muwale mukono Viola Viola vale mukono mwamutuma na Viola mukono so I'm here with her njya kubuza sister we omulwadde bichanga tumuleka wali atya then oluvanyuma tuchagira mu program ya fe olwa lero so ye baliko sweetheart kale mami umalo nawe je baliko sebo manyi saga la kubuza nubulamu buli butya because manyi embera gyolimu bado sani sokola wa mami umalo kale mpano mugamba mutyo na yewe balo bambula ko tusulira ku moyo tebola batubera wano mu nyumba tewali na batulambula era tukwebaza nze ngenda kulwanira Viola paka dengulu I promised you that omulade by the way ali atya kati Nkati Viola wali tachanka ya maziga nyo wali woke nja ulo kuchanga tuva wano wali woke nja ulo asoro kunywa yo kujikwa ya matakati asoro kuya yo kukamonde kamu na kamalau na ye nga bwomulaba
Tana terera bulungi. Ntasobola kuterera. By the way, mwino kimanya bananga abantu ba simanyi na kumanya tupapa nnyo obulwadde bwe bujja. Obulwadde bwe bukumazeeko emyaka etaano gw'oyagala bugendere mu nnaku bbiri otandika okubuuza obulwadde nga tebugenda nga ati sinaba kuwona. Obulwadde buno bwe bukusimamu naddala buno obulwadde obuloge ebikibi. Obulwadde obuloge butta parts zimu ez'omubiri. So parts ezo okurecoveringa ne bakujjanjaba n'odda engulu. It takes time. Ajja kuterera mukwano. Kati parts ezimu kati zizanya. Tacha bongo badde nyunga luli bwe yali luli yala ntiisa nga nkaba misana n'ekiro. Kati yatalistiko. Tasaasituka, tasobola tuula naye era. Akulaga nti nno. Andagako nga talisi. Kati omulaba kati atunula na bulungi kati. Atunula na bulungi kati. Vera. Era wano tandi. Owulira otya mukwano? Njaterera. Bambi. Dadde engulu nga n'obulago bwafadda bwasaakala. Obulwadde bwasaakala. Obulago bwasaakala. Sorry mukwano. But it'll be fine. Ojja kuterera mukwano. Sirye lyali eddoboozi. Ojja kuterera. Obulwadde ajja kumwona. Ane mukuluma ntukwebasa bannange. Ebalanye n'okuba n'omutima ogw'ekisa. Okulambula ku bantu nga ffe nfuuza batalina baabwe. Mukwano mujja kuba bulungi. Naye omukazi. Katika mbuze, na buchanga bintu bino byabeera wo na babiraga chichi abantu baba kubiraga amasema abantu bajja ko chichi chali woko walwe mbere ya chuka ko mugo era abantu kubirako aye nga batono tono la tumunya baba tuwayo ko kusukali twaliza amute baba de babinyo bambi mukama abadizeewo we bajja abawe kye basinga okwagala kubanga wanu fe banta batalambulwa lwambulwa nanyo naye nebaza mukama olw'okubanga kyemmanyi mulanga go baguulira era baguuliriramu kati batukubira ne batuwaayo ko ku ssente ne batugumya kwe kuguma kuno kundaba kati era ne vayola agenda aguma kati kati mulabanga ajja kuba fine watuseera tujja mujjanjaba mpola mpola nange mujjanjubirira mwana omaru Muganda wange njagala just adde mu bulamu bw'obw'eddembe. Atambule abeere nnomo ng'omuntu w'abannomo awone abeere n'emirembe gye. Ffe tetulina muntu yenna gwe tulinako ki wabula njagala muto wange Viola abeere n'obulamu obweyagaza. Addemu yeeyagalira eddala ono mwana yali yeeyagala. Nga yeeyagala nga munene naye bulwadde bumunywedde yenna akoze. Eddoboozi yafuna lirala kati simanyi. Kama yamanyi. Bichanga bintu bino bera wali owuliddeko briefly wali owuliddeko ko ku mama wa Chloe oba mwali bawulizaako mami wa Chloe oyo yatukubiraka amabega awo n'akuba yakuba ku simu n'akuba emirundi esatu naye saagikwata kubanga omukyalo oyo twagala nnyo mwesembereza nnyo kati wembanga ndaba nga muto wange ng'agenda abeerako akalembereza ate saagala nnyo mami wa Chloe omwesembereza nnyo wabula ate gwe gwensinga okuwa ekitiibwa n'okuwuliriramu kubanga muto wange Viola tusse wano kubanga gwe mami Umaru era nkwebaza nnyo simu ze saazikute yakubye simu ze ssatu saazikute nawulidde ng'omutima gugaanye kuba twayita mu bingi twatunula nnyo twakaaba nnyo ne mpulira nga sisobola kisindikiriza gikwata era saagikute zabadde missed call ze ssatu saagikute ojja kuba bulungi ojja tukutambula amagulu gajja kugumutambule mukwane n'emikono gijja tolaba luli gyali gikakanyala kati kati tolaba mu otandise okufuuka bulungi ojja kuba bulungi sweetate okay I think that is the update gyensobola obalaga nti no muli musimubi and I think she'll be fine fena fena nze nawe katuteeke mututye saala tusabe mukama katonda because batugamba nti no ekya sitaani kigobebwa katonda yekka so ekitegeri nti noono bamusindikira masitaani katuteeke mani mukama katonda naate tuyiye tulabe nti no nga bwe tukikola bulijjo mmwe abanvumirira bino bye munvumirira because byenkola kakati gwomanyi obulumi mami Umaru tebakuvumirira kubanga byokola bya ddala byokola bya ddala era nsiima nnyo omuto wange yali bubi nnyo nga nsula nkaaba era wajjako wano nga nkaaba okufa
nga tewali mirembe tewali kulya tewali kwebaka tewali kwetusa tewali kutula naye kati wano wetutuuse abantu bakwesize obulamu bwabwe bakwesige kubanga kati nze kati sawe ndo fetwakufuula na dadi waffe obulamu tosobola kumatiza nsi yonna kyona okumanya otherwise na dadi waffe otherwise wecho tugenda okubaka tugenda mu programu yaffe olwaleero tujja kuddamu tulambuuleko bwe wetutuuse then oluvannyuma maaso eyo tulimubuuza oba ayagala tulwanira ebyobugagga bye oba tubyesonyiwe sente tuzireyo so tovaawo katugenda mu programu yaffe eyolwaleero nkyaluma kakande nga tukyagenda mutasikola the week nga wetu wetukukuuta Zula amazima hano ku channel ya Faya Zula Amazima Express wetu tutandise na tera mbera uma mkakande the unbogeo guy the guy that you mamondi about okulaba nga tuji utanya mpola wala pola nga tuline muteso kola Derek wetu kutana ya uli naku wetu tamlana imu bialo bianja ulo okulaba nga tuba tusako program ya Faya na wala gasina gena wala nga uli jewa nchukula ya watu kule kente ni nevu mungi mteni mteweza jeje zini sanzi za abu lembe nyo katepuluno sirizi sikenda tulanga zi uli jose tula munga mamu nzingira mteweza abantu nezwera Otherwise, kasoke ntumireko abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Kuwait, abantu abali Oman, abantu abali Norway, abantu abali Bungereza, abantu abali mu America, abantu abali Ame abantu abasirikale mwena mwena walu abangamba ntino nga ntera nyo okutumira abasirikale nange nali musirikale no naye lwokuba mba manyo bulumi omuntu yenna wayo bulamu bwe okuprotectinga gwe sana respect so also just simanyo ba munsi kyo ba munsi kyo ba baddugavu baberu I respect you I salute you guys for the peacemaking or peacekeeping job that you're doing so abantu mwena mwena jamuli abantu abali Kenya nimewasalamia sana watu wa Kenya kwa Tanzania shaha ninawapenda sana asanteni kwa mnatazama so watu wetu ingidao ata abantu abali Uganda wano mbagala nyonyonyonyonyo dala mwe bali kubanga mola ba channel ya Feno mwe bali kubanga bala program zona ezili kwa nyongera kugamba ata never subscribing at subscribe or share do everything we become a family and do it so anolo alero nga wetu chikola bulijo nkukuse Simanyi na jendi. Utasokola mpisi zama ukubo simanyi jendi. Charo chindu. Wada awla. Tuina mkande wafe. Wamu asokolo kubeda jaja jemuli. Ukusinzira kumiaka. Wamu navera mami jemuli. Ine songa ze. Ino muntu. Abadenga kontakti kama chufoche. So nino mchala andesa aliwa wawiru. So antusiza eri jaja. Okula wangatuma liriza ensonga zo. So tugenda kumubude. Tuuliriza stories. Nga wana kugamba bulijonti no mwabantu abali. These stories abantu bano ebintu bino bibatuuka ko maybe Katonda aba ayagala basavinga za example jemuli nti gwe nawe togwa mu nsobi batofuna nsobi bwetu so tugenda kubanga tumuwuliriza naye atubuulira olugero then tulabe bwe tusobola okumuyamba nga bwe tujja bwe tuyamba abalala so tutava ku channel yaffe let's talk to jaja jaje bali Kali seven. Hey. Na wiji kali seven. Kali mkwano. Ndiba debanga dene ngononya. Muna nge mba dene kununya. Mumutima guanga atenga njine vizibu vyangenga nkaba muami umaru. Uwe bali kujia kunda. Mbera bize jenjo okay. Nasonywa. Kalu gari omu kama mpado mchisa nge njogera kona au. Uwe bali kunyirida. Muna nge njirida. Entele ndaba. Chalo tuli mu chalo na yeye wewe bale kola jaji ati era munnango munye kwa kola mu kasovo mtungu kola ngo ino kola ngo ino kunyinya oli musubuzi we uwo munyo ndaba wasubira no munyo oli musubuzi uwo munyo ah omunyo omunyo munnango mu munyo kwa chibu kwa Kenya kwa munyo go nyina bavuka banga bagendo kunyina bazukuru banga bagendo kwandile bintu ebyo biteka teka eh bero bya kwanjula tovola banaka nyino tanse no kwesi bagomesi ara jaji ana
Ndaba ndepele zizino. Ono wato ya kilama genji. Muna hape nye kilama genji manu umaru. Ya mozajia. Njagala abalabi ya batulaba. Obabulile. Amanyago na wawe tulikati. Amanyaga ange. Nze mukadde Maria. Nampe huu. Mbera mauguru. Mauguru. Bado tebola mtezo kula. Yole muuza mtezo kula. Ngatu ingira nyumu. So jikumbe jomla. Ujima jita mauguru. Mauguru. Mchitege denti no tuli mauguru. Raji nini. Jitu kule de program ya feso. Tuli wala nyonja gado kula ganti no tufefe tebe ya ilo. Netu ingira mundamo nini. So kakati jaja. Yes. Omulabi wa finjaga na tumuvire kuntono. Buzibu chi obukutusiza by the way ono yanonyeza badde nga nkubera amasimu mu itoki oya badda abadde akunonya mtu wange nga nyine kizibu kyange nga njagala akunonya gumwami umaru nkubulira kizibu kyange yego watuma gyoli nze nalima nyoba mu walawo bajenge obulumi bwe yayitamu nga manyoba mu walawo bachi ah muzukuru wange era mundanga butuba ho Luganda bwa bazukuru n'ofuna abazukuru n'ofuna abazukuru bwo iya bazukuru emyaka gye nyine nyine ofuna abazukuru naheza nyongera okwebaza tulabika bubi ati era munnange era mbadde silabika bwo kusinzira gye twava ne ba wange twesinkana ne ba wange kati mama buzibu kinjagala nyoka sokye kutuleko ne sagala kumenya nsimo ndabo okenu kirira okuntu nulira buzibu ki obuzibu bwe nasanga dalina mukama wange ne tukole emyaka mu makaga fi bawo e ba wange ngati tulina mwana ne tubeera mu makaga fi ne tubeera mu dachi kyebagamba nti kyaterekera omulamu tekivunda mukama wange ne tuzaala omwana omu mulenzi tumukuza bulungi nga tukola ba wange yali musajja mukozi nga alina faamu ze mami njaga tugende mpalapa oyogera ku bbaawo yalagawa ba wange mukama yamujuba n'afaako wakitalo wafumbirwa ine myaka emeka wenafumbirwa twasisinkana mu ssomero yine emyaka 17 ku mulembe ogwo wali osomero Mwana mwana wange ngombo uziza. Kani somere yon koko njini. Netuwa singa na neba wange. Miaka miwavu. Miaka miwavu tuwa singa na neba wange. Nemuwa gala. Netuwa gala. Nishukola. Bawa ngeri msajia mkaka alu kanyi. Nishukola. Nishufunila makaka. Yasoka na abira mchibuga. Ate chibuga mnange na chuchia gala achimani. Nituvuwa yu nishunda mchalo. Henga tutulina mwana. Tuchini, ulachu walua onyo kuzara. Mukama ya agabu mwana wangi. Mukama ya agabu kisera chente zinatu kwa kuzara. Atina katunda yampo mwana, yampo mwanu. Ndo uze jiri ya alijibu katunda li yampo mwana wangi. Mwana wa fenakura, atusome sanasa mabungi, nakura. Mwerezi mwana? Mwana mwerezi. Omanyi minabi yonina, wado wabi nyumiri zambi manyi. Na ye njagala nyo mwerezi wafo, aleme kubula, amanyi. Tigamu wasaze noga mo program tujiteke yo, tujiteke kumpeo, hatujiteke yo mkati. So chovola webimu, oinzo kwe mbuza, yu umalu na mwenye mwerezi zambi manyi, atoyo wacha mbuza. Nane njagala na tulaba? Na yade renga akulaji, nga vitegi era nga tutambuli na kumu. So kati omwana mwerezi. Omwana katunda ya tuu omwana wafo mwerezi. Nitumuwerera nasoma kakati omulimu bwaji ogwa kuba eki omwana waffe n'agenda n'akuba ekiyo nitusigala ne bba wange nitwerabirira wakatwalina wente ze tunywamu amata yayina ne famu yaffe ye bukomero ng'agenda alaba ente zaffe ng'addanga nga tuli omuzigo nga buli kimu kyonna tukiobulamu bwali butambula bulungi ssebo kakati bba wange oyo munnange nagenda okulaba nga tukaddiye nga tisijja mukomera mu bw'omuntu n'afuna omukyala ne tuteesa n'angamba maama w'abaana maama wa mukazi wange njagala okufuna omukyala nakkiriza kubanga nalaba temwali temukuze lwaki teyagumira ku ggwe anti munnange ekyokuzaala Nge nazaala omwana omu kati nange saagala mukugira. Wali ogezaako okunoonya omwana omulala mami. Omwana omulala namunoonya naye ne tugendako neyombasawo abazungu. Ejjiri yali limu lirimu Katonda lyampa nange nenkakasa nti ejjiri lirimu mu nda yange. Kati omwana affe n'abwe yagenda okuba ekyeyo ne tusigala ne bba wange ne tuyira.
ba wange ne tutula ngati bola bantu ndikapeka mwana uma mwana wange mwana umaru na ngamba mujala yali atrala na narungu we kubanga omuntu bwakula ava ku kitawe ne nyina nafuna bawo nasinga nganange muita mukumutata wanganga mamama waba njagala afuna mujala nasoka ne chiulira mu obuzibu obo omuntu Ngo kuze wo unamo muri na mujja. Mujja buvalo. Ba butonde. Cha butonde. Na. Nafu mchalo mwalo mto. Nakenda na mwanjulo. Namuleto mchala munnage. Omchalo yali amanyitino inayo ainayo mto mulala. Tayabikola mu nkukutu. Abamuli abamulabira omchala ne yali yamwisimira manya timakai namu omchala nenga tuino omwana ogu. Ato mwana yabuka na agende ebweru kati ya usebu nitulinda butwabera wo omukya mwami nazimbira omukyala munanga amaka namujigikira amaka nange nembeera muganga nga amaka malungi ono mukyala muto mwali mukwatagana bulungi omukyala muto twali tukwatagana bulungi nga mwera ba mwechalira ba mpaka twechalira nga kugama nga maranga okole mirimu jange ninginda kewe ne tunyumiyamu nga mchala tugenda okusaba ne tusisinkana nitundi twawulirwa nani ndi yangu mchala afuna obuntu nasanyuka jala nazaala omwana yazaala muwala mwana namzaala bulungi omwana waffe wali nomchala ali mumakaga kati ebya katunda bwata kwabita wakanyizibwa omwami wa fukata na mujula mbalambois omwami ononga bao gakana fa obo ya fomwa erom chalaza azade mwana omu ya faza bera na ya za mulwachi kiri mufani le kiri muchi sanyo magya mgamu ya mwami katunda bwya mtonda nga muzali zali mwana omu ya zali omwana omu na yanga to uwo muwara owange mulenzi na yengo wango mulenza. Ndiyo anga katonda akibalansinze. Ee akibalansinga. Twabira obulungi mukyala munnange. Toka twabiranga bulungi ne mukyala munnange. Ni omwana uliya mulitanga bamulitanga ne mulira. Naddayi shwaga mama tani batwalira omukyala ne tubanga. Tuga tuli bulungi. Kubanga mukamukama wafu ya TPF TPF TPF. Kakati mukama wafu katonda namu. Nafu. Omwana wafu ali bweru. Owuwo owange omwana wange omulinzi ali bweru kati ebigambo bimanyi mwami umaru mwana wange omwana wange teyazika kitala kiki lwaki yali bweru munsi zamwamubiikira okubika twabika naye ayinza okuba nga teyafuna atambula emuleeta mangu twazika kitabwe ng'omwana wange tali kanzirako ku mwana wo katono nnyo wo nansonyiwa kukusala kirimi enkolega nayo n'omwana wo ne taata we bukyayagende bwe yali etya enkolagana teyalimbi n'omwana wange ne taata wo naye era bba wange yaŋŋamba tumwana we omwana we yanamusikira owange ali ebwe teyalonda mwana wa muganda we ati era teyalonda wana muganda we ate oli muwala omwana asika omwana tasika omulenzi yali ebweru yasika n'abekika baakiwulira kubanga tebankayanya baali bakimanyi tumala okuziika bba wange ebikwera omutabani ng'ali bweru bawayite ebbanga katonda kye bagamba tekyaterekera omulamu tekivunda nali ndyawula omwana faamu nasanyuka nnyo okulaba omwana waffe ng'akomyewo wadde ng'asanze muzeeyi yafadda naye nga tiista atuuse ku butaka naye ebintu bye byonna byaliwo ebiri byonna ebyali mumaka ebyetwaziteekateeka n'enteekateeka yonna yaliwo awaka muzeeyi ayinayoko ebyobugagga yayina ebyobugagga twali batunzi twalina ente zaffe twalina ettaka lyaffe twali balimi ngeje twava mu kibuga nditudda mutulime tulime mumwanyi ngeri nimi yafu yabwe yafu mututwe tulime mumwanyi naye ntuuka ebiriibwa mwami n'ekisubi musa kisubi musa kiki kisubi musa bebatema amatuuka bebatema musa ne batusokola omwenge omuganda gubatekakomwenga tasokola oli unavunjagala osomese wakaitani kisubi musa musa walinga omukisubi ne musa kakati omutabani akomyewo kyekyaliwo
mukataba ni mulia mutamutamutani wafuku ya koma wo tuwa musa nyukira ya tukira wano ya tukira wendi omutaba ni wano ngalimweru ya inayyo mkangajiri ya kula ndiyo mkangajiri ya kula ya weli zanga seti na hira tizama tizamba ngibi habana kuma ya soka na adoni ngibi mnejigana wanga zisige na angako mwemi ngibi soka bimutangaza taza kati yao uruvanyuma nadda na habichikani tupatumira nebajja nebateka teka bulungi nebamuwolu bugo lwa kitaawe nasikira na kitaawe ebyo se kati kye kyaddako ekyaddako omwana agenda okulya okusunga omwana mbadde manyi wandi badde musanyufu omwana akomyewo kati ali ku butaka omwana bwe yakomawo abekikaki bamaze okumuwa mumamya afunye olubugo lwa kitaawe tubeera n'omwana wange kati omwana wange ngamba maama kaninde kuwali wa mama wangu omuto ndabye mwembe mwanyinyaze samugana ng'omwana agenda nali ngamba nti anadda omwana wange teyadda mutabani wo bwakoma wano yatandika okubeera naye wano mu nyumba twabeerako naye twabeerako wano naye ninda banenda banga mwamwana nange nesanyuka nnyo kubanga ebbanga linali mmaze nga tolina muntu bazaafudde ate tomaze nga tolaba mwana wo ate n'omwana wange nga tazaalanga ku mwana nga njagala tutegeke enteeka afune omuntu mu kitundu akole famire ocho akole famire yawasa omukyala kati omwana nga ngamba maama nzukulawo maama muto sanyiga agenda alaba maama muto namusanga yena nali ngamba omwana wange anadda teyadda nagenda okulaba nga sanga nagenda okulaba ngaaliwa maama muto nagenda okulaba ng'omwezi gugwako ne ngamba omwana wange kwe nazaala omu agenda kyenandekawo mwami umalu mwana wange nzi ntantandika kati obulamu bwange obupya ng'ate ndaba ndi munyiike nenaku ennuma omwana wange omwana wange aŋŋendako kati kambuuze maama omwana ono bw'agenda eri wagendayo okwo okumunoonya eri nagendayo okwo okukyala okugenda nga bwe nalinga ŋŋendayo ne mujja wange nagenda okulaba omwana wange bwe yajja teyanfuulanga nnyina nalaba obulamu bwe yalimu nga bupya nnyo abana abasekere ebweru ebyo bebakolaki bakuyambako emirimu aba abo babeerawo bazukulu bange banyamba nebandeetera ku mazzi gebagataliiwo n'okuleetera embuzi zange ebiwataano nebandeetera essubi ku ttale kekanyiriro kano mbadde siyisibwa mu bisero kati sebomalundi ti nnaku ennuma omwana wange bwe nvaayo nayogeramu naye kko mbampa ekikopo kyakyali naye saakinywa kubanga nava eno nga bazituba ennyina wanawaka abaana mu kitundu nga bamaze okumpakyali natuwala ebbanga ttono nemba tunuulira enneeyisa yawe nenzirika ewange omutabani ng'ali eri wa maama muto ali wa maama muto ssebo omumala ntuuka ku nnaku mwana wange bwe nasiriikira nenneebaka mu nnyumba yange nendowooza gye nvudde wa amaze omwezi mulamba nga tajja wano abula ng'ali wa maama muto kakati nze ŋŋendayo ng'akutte gwakubiri namala kunywa kyayi wange essaawa awo nga ssatu kunnya nentuukayo nagenda okulaba enneeyisa gye beeyisa n'omukyalo oli nalabanga emmazeemu amaanyi nakomawo mu nnyumba yange neŋŋamba o mukama katonda ontaddeki omwana wange yabeere ebweru tawasanga tazaalanga ku mwana ennaku entandika maama sokoleke kikyotegeeza mbu nenneeyisa enneeyisa bwe natunudde omwana oli empisa gye yampisaamu n'omukyalo oli n'okuntunya obukambwe ng'omwana ankambuwalidde nawulira bubi nnyo nawulira bubi nnyo kati ssebo taata mwana wange womala nkukulira ensonga nali ndi awo ng'omwana wange ajja nga ŋŋamba wano tewakyaliwo nenneebuuza tewakyali wange nga mutabani we yakugamba nali ndowooza nti ayogera byakusaaga nga ŋŋamba maama wange tewakyasaanawo ŋŋamba mukadde sikyasaanawo nembiyita byakusaaga n'agenda nesigala mu nyumba ye nga neebuulirira lwaki sikyasaanawo bino ebintu twabikola ne bba wange byonna byalimu twabikola ne bba wange kaakati ate sinatuuka ku kyenulirirwa talina mwana talina mukyala we kati ntandi lwaki tawasa
Mtano. Encha muga, ichi muga no kuwaza. Ngari wa mcharoli. Mama wate. Mama we. Na yeze waga matiri soyo mkua wa dugala wiwara. Narabe neisa jibu isamuro minagenda. Narabe angu mwana wa. Mchawli agara kumufura mkazi we. Akantu wako navayo kansi kudro mtima kwani. Nia pulida bubi nyo mwana wa. Udengi agara mkutuki mkuburi yedigambo biyange vina. Mama chenja kwa nyo kubuza. Mboza tata. Olio mwana nga yagala fula mama uo mtu mkamu chachawu. Nga yagala kumufura mchala we. Walio tudeko kone mujao mchala mnumogere ziganya ukuli na nsonga wabi chibi chibi. Evi gambi yu. Sasatu ula kone muja wangi. Luwachi. Echangano, echangano kutula na ye. Kubo mwana wafuku ya genda. Ya genda makakata atawe. Kati nze nalwe sandi wedeko. Umwezi. Kati mweza au, gawaisi na sandi ingabini. Nengenda yonda vichechi liyo. Bambuza. Nenda labo umwana wange neisa jiyisa. Nemukata atawe. Ya mara mwama. Nakoma uonsa nyaradi. Kubango umwana wange tawasanga. Umwana wange tazaranga. Nempuli okulumi. Mama. Sebo. Walio itseko mutabani u. Nomubuza oba notula na ye nomugamba chichechi gena maso. Omwana wange bwe yagenda teyadda. Bwe yagenda okudanga ngeze yo. Yangamba mama wanu njagala uvuyo. Nasigala nebuza. Lwacha ngami iti njagala uvuyo. Wangamba ya kukwata ne jambia. E jambia. Hati kati sebo nzija. Nsumulusune vijika vyo yagala. Kakati umwana wange. Bwe yagenda okudanga mungi oboku vyo. Liya ngamba njagala uvuyo. Mwia gendo ukudu ugoku ni. Na ngama tuwano njagaro. Njagaro njaga dirisa yu gila biyakusara. Njagaro uveo. Nemugamba ndagewa. Na ngamba gendi uwa mwe. Gendi uwa mwe. Nena liya kule tayafa. Binevi ntujori mubi yange. Zena sikira chitange. Na uli usanyira umana wano umana. Nga mutabani uweza alina yu gama. Gweneza alina umano uwanga. Gwenezara anga atemi yaka jiseko. Wanga sazara wachi na zara tuturunde ne mkama wangi. Na uli ugrumi. Nyingamba. Oh. Ono mwana angazi. Nyingi wafe ngidi wa. Abi wafe wachari yo. Na tandikira wa. Yobu na mubu wango wabu kandani ya nanda vila. Waka wangi wabade wanda vila. Kubaba ze wangi ya lika wende. Kati sebo tata umaru mwana wangi. Nzija. Enako egendo okunuma. Olwaddako mwana ya jani jambia. Nangamba gwe. Waba waita na mwandu wa chitangi. Inyumba siyo. Bulichimicho nacho ina wano sijicho. Nze, ngendo kuteka teke ntege kendara. Ntege ke yangi. Nengamba, oo, mkama katunda ba wangi. Umwana gwe nazarumu. Gwe nazarumu. Mugulumi katunda gwe ya mungu. Umwana umu. Sebo yendwa denuma. Mama. Angoba mnyumba yangu. Umwana umu, waluoza checha mtukako. Echa mtu ukaku. Kangambe nti sitani. Obo mchalo liya inabi ya mfumbira. Bia simanyi. Evi achu so mwana wange. Omutima. Omutima gwe. Na ankowa. Na ankowa. Kati ango vanda gewa. Kati amele nadala mnyumbe ili ne mama we. Bali ne mama we. Mnyumbe ili. Kubaka akati ila saga la kuhuli zayo. Okunde tele chigambo chijambi ya antene. Antene. Wena kiri nchia nizara. Ante mirachi. Iye anko vanda gawa. Walioke. Ensonga zinu walio zingiza kumuwa. Mubai kuluwe chika wabaiwe chalo. Chichichu. Ba elo sivi chibuchi minacho. Hey. Chema ni namugamba ku. Nemu nangamba. Au saga. Nemu gamba sebo si saga. Evi nchupi na sivi angu. Weya jane jambia wena genda. Kwa nasoka ni nevu za mbuti magwani. Nengamba teba agambe. Nchi ndi walu gambu. Nengamba. Nevu ya jane jambia. Nangamba kati, sicha kwa gara wano, ojode wamu, ne ya kuleta yafa. Na mubuza ngende wa, ya ngamba kastodamu no yogera, nja kutema. Agenda amba kachiko nene kubile nduru. Aba kachiko bangamba, umwana udara guzara, iye. Na ava wali wangu, kubange chivange change chiriche manga, echamuja wange chiriche mbua. Nebambuza, na ye kakati, tola bantu wini, uichizibu uli langa chuko, nemba gamba chinuma, ugama anti wangu baganya waka wangi. Sibu mwana wangi tata umani, yendwa denuma.
Omwana ono ogezeza koko okungaggwa omukyala mama w'omwana okumutambulirako okumanya omwana ono bukyanga aze ebweru kye kyamutuukako. Omwana yangamba. Kato omanya ekisinga kunewunsa ye muntu eyajja nemusooka ennaku ezasooka nemubeera bulungi nnyo naye kasita yatuuka ewa maama muto n'akyuka. Ekitegeeza waliwo ekitali kituufu. Waliwo wamutambulirako oko. Okumutambulira natambulako kubanga bukadde magezi takubuulira kyamukuza natambulako. Bwe natambulako ne bangamba ne bangamba ate n'omwana ono bwe yagenda okudda n'alaba nti eri ebeeri gyabadde ebibadde birala nnyo ndowooza n'atafuna mutima gulumwa maama wo maama we era tannuma mutima gulumwa maama we tannuma. Kati gwe bwe watambula baakugamba kinjagala nnyo kiwulira. Kye bangamba bangamba ti omukazi oli yamuliisa eddagala. Kakati yo mwana wo wali otuddeko ko naye n'omugamba mwana mukyala oli muloge wali ofunyeko ogw'omukisa. Saatuula naye kubanga bwe yajja n'ejjambiya kakati taata azze n'ejjambiya n'atandikirawo okumugamba nti mwana wange oli muloge azze n'ejjambiya. Anteme kati ntugenda ye mugambye nti oli muloge anteme oh kati wano ayagala kutwalawo ayagala kutwalawo agatewo n'omuzangobe sebo taata w'omala nkwata ku mukono omwana wange nkwata ku mukono kati maama omwana w'oli muwala w'oli ye aliwa omuwala wa mujja omuwala w'oli bali eri mu maka gabo baliyo basatu kati n'omuwala oli alaba muganda we ng'ali awo ne maama we baliyo basatu mu maka gaabwe gw'oli eno ndi wano bazzukulu bange ab'okumyana be bandabirira bebo benda bye babakoleza ebintu ebobeboza ebintu era bwe ndi mukazi wakyalo ngenda mwanyi emawugu nenoga omwanyi gwange bwe mbandeeseeyo naye okungoba wano n'atandikira wa mukama katonda mpulira nga n'ebigambo bimpeddeko manyi waliwo olwotuuka ekiseera nga ebyokwogera tokyabirina kakati mukadde kakati kyenjagala okubuuza mukadde mbuuza kyekikugaana ogenda at least n'olaba mukulu munno oli omukyala oli omukyala n'omugamba nno munnange ndekera omutabani ha mwana wange eyakusinza aba yakusinze bwe ngenda okugamba omukyala oli mugambe tuva ku mwana wange namugamba ejjambiya eno ejjambiya omwana gwe wazaala n'akuleetera ejjambiya mwana wange bumalu ejjambiya antema ntemeraki ebyo obugagga bya taata we nabirekawo byonna weebirimbaddemu nange mukama ajja kunzijulula nga ŋŋenda wali ku bba wange ebigambo bio naye kaakati olwo ntandikirawo siina bwe nali ntandise kyenvudde nkuyita taata ojje onkwate ku mukono kaakati eno gye watambula ne bakugamba omwana balina kye baamuliisa lwaki tebabimugjako lwaki tebamuvumula ebyo mubaamu bye batugambanga byangu bamu bye bakugambanga bizibu kubanga neebuuza kaakati n'atandika nkola eddagala omwana nze namuzaala nze namuzaala kaakati ngende mutandika eddagala mutandikire mutaamuule mutaamuule ng'oli bwe yamutaamuula ekikyo kiba kikyo wange si wa mulala kati eddagala ndyo teryaki mutaamuule kubanga ssebo baatugamba nti nzenkanaakanne kisiki tezaaka nze nkola eddagala n'olirayo omukazi akola eddala omwana wange musuula eddalu kubanga wange gweomulumirirwa omulumirirwa mwana wange tazaalanga ku mwana mwana muto kakati akakiiko ak'ekyalo ko kasalawo ki akakiiko ak'ekyalo ako akakiiko kanjulizaamu ab'ekika ate ab'ekika ab'ekika mbadde sinnagenda yo nnyo naye ne banzigirira ggwe mukana okwekyusa mwana nge nekyusa ne banzigirira ggwe mwana wange mwana taata mwana era ggwe oyina okumalira ekizibu kyange ennaku ennuma omwana wange omu kosi kati nze mami kyentunuulira wano mawano kano mawano genyininyini okubanga omwana adda ate ku mwaka kitaawe nkikakasa mawano gwe tolaba nga bikuswaza era binswaza nga ggwe omukazi ndaba olinesapuli eri mukatoliki yensomera ddala ne maliya nemusabira ddala kyenjagala tolaba nti nooswalira ddala mami nswala omwana era nebaze ndooza gyeyebaseri emagumbe tateredde nkikakasa kubanga omwana gwe twazaala omu omwana waffe
kati yao siri mutegeye na yitata umaru ntandikide wa mwana wangu mwana wangu gunazara omwana omu oba sengati yali bulaya yani funye funye kuba walabo mu kitundu nefuna yaka nefuna yaka zo na yenka atageenda atene atene nadawa tata nsabu nkwate kumukono enna kwenyama god good good I think kati gwe choyagala mwana o omwana wangu awasosobola okukwasa okufuna ku muzzukulu ne kino ekikolobero kyaleeta kyamba kati wapyanga azadde mukakitaawe mukakitaawe muto nnyo ata kyasoloza simanyi katonda byateekateeka egaga mawono oba ogaddawo era obye bikyavayagala ndowooza ntene azaale mukazi olinga atete ne bwana ntema era omukazi ajja kuba nga aleese ekikolobero mu luggya ne mukika afumbirwa atya muka afumbirwa atya omukazi bagwe kitaawe gwegwegwe yazaalamu omwana si nnyina okulina omwana omuwala program olina ebirala byewandyagadde okwogera mukadde aina ekirala kyona kyona kyewandyagamba okwogamba ogwo kyewandyagadde ogamba abalabi abakulaba mukadde ebigambo bimuweddeko ndaba ayagala nakaba bukabi so tugenda genda genda tuwerekera ku manyiyo manyiyo omanyiyo bulungi manyiyo mwana bigefumbi kale mukadde wetu vawano agenda tuwerekera ko tugende tulabo batusobola okwogera ne mutabani gato kikola bulijjo ekinaba kiganye deni tuteekewo omukono omulala so byensiba bagamba byebiri mu nsi byebiriwo it's what is happening naye bakazi bajja simanyi simanyi naye okudda wakiri otwala ebyobugaga naye otta kumala muno n'omukola ekintu ng'ekyo nga tokimanyi alina omwana omu anyway tuba ku program afazula amazima katutambule ne mami tugende I think today lwennyini nyini katugende tulaba oba tusobola otuukayo tulibatusobola osangamu mutabani naye twogereko naye katukola